Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange era gy'osinza obba ng'otuwuliriza we bali kwekumira ku mayengo gano. Amagye ga UPDF okuva wano mu Uganda geesooze dda eggwanga erya Democratic Republic of Congo ne goolekera ddala mu kibuga Bunia eyo mu Ituri province gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Jjukira nti nno bibadde bitambulira ku social media nga General Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Force, yabadde avaayo ng'alangirira nga kati ebiri ku mimwa ye Bunia yekka. Jjukira ono abadde teyeebaka ng'alogootana kimu Bunia naye kaakati kyaddaki bamaze ne bayingira enkambi za Democratic Republic of Congo okusobola okulaba nga bagenda bafugaza omuyeekera wa Democratic Republic of Congo aba ADF bayita Allied Democratic Forces gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Embeera bwetyo weeri tugenda kuba nga tukusiigira ekifaananyi tukubuulire ki ekigenda mu maaso na nsonga ki ebatutteyo mu Bunia, ki kye bagenza okukolayo. Naye nga tolina kwerabira nti oli ku Yugi Updates TV ng'osinza obba ng'otuwuliriza gwe naagala otweyungako, kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kubusula bulungi otwegattako. Amagye gano aga UPDF gamaze emyaka egyekulungudde nga gali mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Kuva 2021 Uganda n'eggwanga lino erya Congo baakola endagaano. Bagenda mu ndagaano ey'amagye ga ggwanga erya Uganda aga UPDF gabeere nga gayiibwa mu nkambi za Ituri provinces okusobola okulaba nga bastabilizinga embeera nga batebenkanya eddembe mu ggwanga eryo erya Democratic Republic of Congo. Jjukira nti nno Bunia Ituri waliwo 40 kilometers mayiro 25 okuva ku booda ya Uganda paka ne ku booda ya Democratic Republic of Congo, era ng'abayeekera bano gye basinga okuba nga batigomya. Kitegeeza nti bajja ne basala ne badda mu ggwanga erya Uganda ne bala ne baddako mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo abajaasi ba ADF. Kati amagye ga UPDF kigadde gasalako Bunia mu Ituri provinces okusobola okulaba nga bagenda gabayigga basobole okuba nga bakomekereza conflicts eziri mu ggwanga eryo erya Democratic Republic of Congo. Eggwanga lino erya Congo limaze ebbanga ddene nga bayeekera bano aba ADF bagenda batigomya eggwanga bannansi eryo okussaako okubatta, okuluutinga saako n'okuzingamya emirimu egigenda mu maaso mu bitundu ebyo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. So kyevudde eggwanga lino erya Uganda liwuuba olubu lw'ekigere ligende lisobole okuba nga libayambako okusinza ku ndagaano gye baakola ey'okukuuma ekibuga ekyo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. So ze zimu ku nsonga ezitutte UPDF mu Bunia okusobola okulaba nga bayiga omuyeekera wa ADF gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Era bwenjogerera action yatandise dda, basambye edda ensiko okusobola okulaba nga bagenda mu maaso n'okuba nga bafuukuza omulabe yenna gy'ali. Otwogeddeko n'omwogezi w'amagye Felix Kuraije agambye nti nno amagye gano gasimbudde ku lunaku olwokutaano nga gagirokedde eri mu Bunia mu Ituri provinces okusobola okulaba nga gayiga omuyeekera yenna gy'ali okusobola okumalawo entalo conflicts, obutemu saako n'obutujju obugenda mu maaso mu mawanga gano abiri, eggwanga erya Uganda saako n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kwakasa nti obadde ku Yugi Updates TV nga kusinza okuba ng'otuwuliriza, bw'ayagala otweyungako nagambye wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere ng'otwegattako ddala bulungi nnyo. Mbaagaliza olunaku olulungi, mweraba.